Atendereze bwe agulumize bwe kitaffe Tonda Maama Namugere Kabanga Obuwangwa mu buwangire bwabo bwe bwawo. Ekitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala. Nkomyewo nga bulijjo okubayigiriza ebigambo ebimu mu lulimi okuva mu lulimi Oluwalabu okubizza mu Luganda nsobole okuba nga mukitegeera. Naddala mmwe abaakajja ku byeyo oba abapulaaninga okujja. Weewaawo. Olwaleero tugenda kuyiga ku colors mu Luganda kituyita langi ate mu Lwalabu kituyita looni. Tugenda kuyiga ku colors ez'enjawulo. Then njagala ntandikire ku kala. Ya red. Kala ya red ye kala emmyufu. Then mu Lwalabu ne tubeera nga tugiyita ahumar. Ahumar. Then ne tuddayo tuzzaako kala ya black. Kala ya black mu Lwalabu ne tugiyita aswad. Aswad. Then ne tuddako kala ya green. Kala ya green mu Lwalabu ne tugiyita akithar. Akithar. Netuzzaako ne tuyiga ne kala ya white. Kala ya white ne tugiyita abiyaz. Abiyaz. Then kala ya gray. Kala ya gray ne tugiyita risas. Mu Lwalabu ne tugiyita risas. Then kala ya purple ne tugiyita binafsiji. Kala ya papu ne tugiyita binafsiji. Then kala ya yellow ne tugiyita asfal. Kala ya yellow ne tugiyita asfal. Then kala ya blue. Kala ya blue ne tugiyita azilag. Kala ya blue ne tugiyita azilag. Then kala ya brown ne tugiyita bonny. Ne tugiyita bonny. Then kala ya orange. Kala ya orange ne tugiyita brutkal. Kala ya orange ne tugiyita brutkal. Then kala ya pink ne tugiyita worried. Kala ya pink ne tugiyita worried. Tina kala gye tutakonyeka awo. Ndoza kala ezisinga eziri nomo tuzikonyeko. Nsomeseza yakatini olw'embeera y'obudde. Nsomeseza yakatini olw'embeera y'obudde. Then tunaddamu next time. Mbagala nnyo. Mwebale kwekuumira ku nsulo y'amagezi. Mbagala nnyo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala era mbasindikira omutima gwange. Akuume. Bye bye. Mbagala nnyo.